bamaliriza nga bakitise Saudi. Ngira bana bo balababo. Tibona bana bakirizibwa kugenda mu ndagaane eyo Uganda ekirizibwa kutwala mwana mu na Uganda omuwalo kola mu nyumba mu gwanga lya Saudi Arabia. Na ye Jordan yaliko na ye ekirizibwa mu Warusi. Nze okusinzira ku information jeni na wan. Indowoza kuruno Ministry of Labor mu gwanga lya ya Uganda eri serious contract bayinza obutagisayininga kuzzaako omukono oba bayinza ogirisawo okuzzaako omukono olw'ebyo ebigenda mu maaso abantu abaleeta abaana ebweru okujja okuba ebyeyo basitudde olutalo olw'amaanyi ennyo era lwe lutalo oluliwo kati nga bali mu kulwana na Minister of Gender era nga babuuza ki ekibalwisizzaawo okuba nga muzzaako omukono ku contract muwanguye oyanguyeeko tuddemu tukole wabula nga Minister of Gender egamba nti nedda tetugenda kubanga tuzzaako omukono katuyimirize okutwala abaana okugenda mu Saudi Arabia. Jukira nti nno mu nsi zonna zonna Uganda zeebadde erina nazo endagaano ekkiriza abana Uganda okukola yali yasigala Saudi Arabia yokka ng'abasigadde bonna tebakwatagana nabo era nga tebabawa baana era ng'omwana yenna asala ogenda mu ensi ezo etali Saudi Arabia oba ogenze ku lulwo era ng'ekikutuukako kyonna babeera tebakibala era tebalinaako buvunaanyizibwa bwakyo biba bikwata ku gwo omuntu n'oyo kennyininnyini akutute ngenda batwalako mu audio katono nnyo inga abantu abatwala abaana ebweru bali mu kwekalakaasa wabula nga waliwo ne bano abalwanira eddembe ly'abankuba kyeyo nga balina bye batangaazaako nga bo bagamba basapootinga ekintu bwe kiti kibeere nga kikolebwa jjukira nti yenze Sheila Adita abeerawo okubatuusaako updates ezifa ku buli kimu kyonna gwe ky'olina okukola kubeera nga osubscribinga ku YouTube channel yange oleme kusubwa kintu kyonna subscribinga kwata ku kadaakalya waggulu kagenda kubanga kakuyambako whenever I do upload any video egenda kubanga ekutuukako bulungi nnyo muganda wange my brother my sister ogenda kubanga ogiraba ate era mbasaba nti video zineno wawo amaze okugiraba munnange togirekaawo just give us a thumb up oba juwe like commentinga wansawo otuwulire ki ekiri ku ndowooza yo tewerabira tugamba mannyago n'ekifo muowangalira okubanga olaba video zange zino ate one thing for sure nti njagala mukimanye nti no mbagala nnyo yo ever at heart yonna gye muwangalira abali Bulaya abali mu Saudi Arabia Jordan kata Oman Dubai mwina mbagala nnyo abava mu my homeland Uganda na mbagala nnyo mwebale kwerekeresa budde ne mujja mulabe yo gaushila dita ngenda kubanga imbatekako mu odi yeno mujuwulirize bulungi nnyo n'obwegendereza my dear ombulire gwe ogirowoozaako kikino ekisaliddwawo kigenda kutuyamba oba nedda njagala manye gwe ky'olowooza ng'osinziira mu kana akatambi nga sinabakateekayo gwe subscribinga likinga okomentinga katugendeko mu ka audio kaneno then tukomeo. Uganda ekirizibwa kutwala mwana mu na Uganda omuwalo kola mu nyumba mu gwanga lya Saudi Arabia. Na ye Jordan yaliko na ye ekirizibwa mu Warusi. Nze okusinzira ku information jeni na wan. Okunoonyereza okwakolebwa. Yes sir. Okuva mu 2019. Ani yakukola? Ministry eya gender yenyini. Yes. Nga okuva mu 2019. Abantu abafaka abakobza abakafa na Uganda balinga 89 na yenga nkaga mu mwenda bafiride Saudi. Yes. So rusi wanyinza okubanga waliwo akatuufu. Yes, kakati botulira ti mu bimu era mundagane kubanga kyetwagala okulaga abantu bano oba okubategeeza nti okutuuka okugamba nti basuspendingemu tekivudde kuba nti bakedde bukezi kumakya ne bagamba nti ye tususpendinge wakula enteseganya zivudde mabega ministry no jukira ministry yonna ne PSC ne ministry nyinyi n'abakungu abalala benjawo n'abamwera kubayiwera basi tukane bagenda mu gwanga lya Saudi Arabia era okubaako enteseganya kubanga endagaano eno ng'enetera okutuuka ku ki ku nkomerero yaye yasooka okusayiringa y'emyaka etaano nogwe tugambye nti eri automatic ne basituka ne babaako enteseganya ze batebasiganya kubanga newakubadde nga omulimu guno tugukola nabeera mulimu era ebirumira abaana abamu okubonyaabonyezebwa kubanga omulya mamba abeera omu si buli mutu ena kati nze mbeera nga mukyala wange ayisa bulungi omukozi ate mukyala Mariam ate ayinza okubeera nga ye abayisa bubi kati nabo bantu twawula kkala n'ebyo n'ebisigadde byonna byona bye bayisa abaana bano nga bali wano e Uganda n'erera basobola okubibayisaamu bwe tugamba ekyokufa wonna omuntu afa statistics temunnaba kuziripootinga bulungi ng'abamawulire abantu abafiride mu Christmas naye nga basi mwalabe bwe zituluka
Indowooza nammwe mwewuliriddeko bino nno bye mbagamba tebibadde bigambo byange munange bino bibadde bigambo by'abamu abakungu abakola ku nsonga z'okujja e Bulaaya nga batuuzizza abamu ku abo abaleeta abaana ebweru nga bali mu kkubaganya ebirowoozo ki ekiba kiddako era nga bagamba gavumenti nga esoobyemu lwaki teyanguya yanguyako basayininge contract abala nga babagamba nedda nammwe mutunule ku biki ebibadde bigenda mu maaso Uganda okukwata ku erima negama nedda tetugenda kuzzaako mukono tekizze buze been thinking about it for all long. Jukira tumadenga tukubemiranga, we do post videos as laganti na abana bali mukubonya abonyesebwa tulage mirambo jabana tuteka yabana beba tulugunyiza tuteka yabana beba rapinze tuteka yo different stories ku social media platforms eranga babadenga babiraba eranga babade tebatudde butuzi they've been investigating eranga batekawo enzikiriziganya baberenga babiyogera call remember one day tuina ba minister abava mugwanga lya fe Uganda ne bajja kwa mugwanga lino lya Saudi Arabia okuteeseganya kwebyo biki abaana bye bali mu commentingako bye bali mu kwogerako so things we expected things to go well wabula tebakyusaamu ne bigenda maaso yali yakavaayo muganda wa famu ne bamugyamu ensigo ne bamukanyuga eno nadda abalala ne balemala abalala ne babata so Uganda netuka ku nzikiriziganya ne gamba maybe we have to put a stop on this so ne basalawo that's what's going on right now era kyovula abantu imuli okuva Uganda where is our okuzako omukono ebintu bichusa mugwanga lya Saudi Arabia na dala amateeka agali ku bakoze ngera chimanyi gagenda kusinga kukwata fe abaddugavu because ife tuchaganya okuzako omukono ensendala zona zona they still doing with Saudi Arabia and still working with Saudi Arabia so baganya okuzako omukono era kati sawa zino ebintu byachuse intino abana mwenda mwenda batolosi mugenda kubanga mukwatibwa mu bunambiro mugenda kubanga mugulwako emisango ebintu byachuse ne wobo mu banka ngokoza ATM bagala ikama namba yo bagala mukama waje bagala ebyenku mu byo bagala almost everything buli ekikukwatako banonya bwe bakukwatira ensobi so ebintu ngebyo baganda bange muberenga mubimanyi ne bwo bogenza gula airtime trust me bagenda kubanga bakusaba ikama namba bagiteke mu balabe ikama iyo eri mu manyagani gago ngo muntu obaga mukamawo awe bagenda okusinzira okubanga balabe ekyokuzzaako either munsoli mu bumenyi bw'amateeka oba olimu mu butuufu bwayo bwebyo byonna byonna kati bye bigenda mu maaso nsuubira kiri ku busungu olw'okubanga balwesezaawo okuzaako contract so we hope all things go well nga omwaka guno tegunnaggwako engeri gye gwakatandika katoze nti bagenda kubanga bakola ebintu byabwe bateeseganye mu bunnambiro ng'embeera tennaba kubanga esajjuka njagala mmanyi ky'olowooza ku vidiyo eno ng'oyita mu comment section commentinga teweerabira ku likinga teweerabira ku subscribinga ate era embagala nnyo mujjukire nti nze Shila Adita mbeera wa nenamu evatyo service. See you later.